Nakutenderezanga, nakugulumizanga, nakuwanga ekitiibwa ebbanga lyonna, ayi Katonda wange, Tonda nannyini bitonde byonna. Kubanga mu mazima oli wa ttendo, amawanga gonna gakuwa ekitiibwa era gakuvuunamira, nange bwe ntyo. Siri wa njawulo, bitonde byonna bikuvuunamira, ayi Tonda nannyini buyinza. Kale n'olw'ensonga eyo neebaza olw'obulamu buno bw'ompadde n'abantu bange bonna, olw'okukuuma obukakkamu mu nsi muno. Neeyanzizza nnyo, neeyanzeeke. Bwe ntyo nsaba nga nsabira abo abalina ebizibu babivuunuke mirembe, abali mu ntabaalo bazivuunuke mirembe, abalwadde basuuke, ate n'abali obulungi basigale nga bali bulungi, nga beeyongerako buli kiseera, nga beeyongerako okubeera obulungi, sinakindi n'okuyamba abo ate abatali bulungi. Bweza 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 nnyo, ayi ggulu ddene, weewaawo. Kale ne ku essaala yaffe enyimpimpi olwaleero tuzze okwogera ku okwezuula. Ekitundu ekiddako awo tumaze okwalulwa, tumaze okukola omutendera ogwo ogutulaga ekyo kiki ekiddako awo. Ekiddako ekituufu kyalibadde nti tulima ebiggya. Tulima ebiggya eby'ekika ne tulima ebiggya eby'ebukojja. Twakizuula nti ensobi yakolebwa mu mugigi awo ng'ogwokusatu emabega ogwokuna. Ebiggya ne bitandika okwawulibwa n'okugattibwa. Ne twesanga nga maama aziikibwa ne taata, kati ffe abaana nga tetukyalina nsonga etutwala bukojja. So ng'edda bajjajjaffe baakikolanga mu bugenderevu nti omwana omuwala aziikibwa ku kiggya ky'ewaabwe. Bw'atyo kibeere nti abaana be bajja kuwalirizibwa okunoonya ekika ekyo olw'obukojja bwabwe. Naye essaawa eno abantu bangi bali mu kubonaabona olw'obukojja. Aloota ali bukojja, aloota ali bukojja. So nga twagyogerako ne tugamba nti ebirooto by'ebukojja eno bwe biyitirira, singa oloota ng'olina ebbanja ebukojja, katugaze bakuvunaana kugenda okulima ebiggya, n'ogendayo n'obirima, bw'oddamu n'okiroota, ate oyo aba kkojja. Kojja waffe Abaganda ye Bulamu, ye Walumbe, ye Kinene Batenda. Kiba kitegeeza nti ekikubanja si bukojja obwo, wazira obukojja obwa jjajjaffe Walumbe, obwa jjajjaffe Kinene Batenda, obwa jjajjaffe Bulamu. Gwe mutendera kale ate gw'oba oliko, kubanga ye kojjaffe mwannyina wa Nambi, jjajjaffe, ffenna mwe twava. Kale kyalibadde kikulu nnyo bannange abaana ne bayigirizibwa ebukojja bwabwe. Ennaku zino mulina ensonga nnyingi ze muwa ate nga muli batuufu. Abantu tebakyafaayo, abantu bajjudde emitima emibi n'okweyagaliza n'omulugubu ogususse. Omuntu n'abeera awo ye maama muka kkojja, omutwalidde abaana bawummulireko eyo basobole okumanya bakkojjaabwe, n'amuddako n'amubonyaabonya, amusaze ebitambo, amusaze ebiddagaladdagala, koze biki? Bannange ebintu ebyo si birungi, abantu mweddeko. Ebyo bye mukola byongedde okusasa eggwanga lyaffe kwegamba okuba nga lisaanawo. Ffe edda wano tetwayinanga nfunzi olw'ensonga ebika byabanga bigazi. Ono aba taata oli aba maama, ono aba taata, kati otuuka otya ku sseeri gamba nti nze sirina taata? Kubanga buli muganda wa kitaawo ng'abeera taata. Ne byonna ebyo bizze bisaanawo lwa mbeera ezo. Ate abakyala mwe mukuliddemu embeera ezo, mwe muzikulembedde. Kyova olaba nze mu bwamaama nvaayo ne mbakuutira ne mbagamba bannange essaawa etuuse. Essaawa etuuse, saagala njogeze lulimi lukambwe naye essaawa etuuse. Mmwe bamaama abakola ebintu ebyo eby'okufutiza n'okwonoona abaana ba bannammwe, temwonoona baana bokka, wazira mwonoona ggwanga ddamba. Ggwanga lye muliko lye musaanyaawo, ekyo njagala mukimanye.
era ekiseera kigenda kutuuka nga buli eyeenyigira mu nsonga nga bwetyo bannaye kikuddira embagirawo ng'okikwata n'okikola omwana wa munno ate tekigenda na kuddira mwana wo kubanga naye talina musango wazira ggwe wennyini kakikola. Ekiseera kigenda kutuuka tubaanike. Tujja kusaba obuyinza mwanikibwe bantu mmwe nga buli akikola wakati mu kumanya ne mu butamanya avaayo ne yeeyogera embagirawo era ne yeenenya. Bwenti bwe nsazeewo tukikole. Kati guddamu zanyira ku baana ba banno basiige ebitambo kola biki oswaluke mu bitiibwa by'otuddemu oswaluke. Temunzija na ku mulamwa wamma tubadde twogera ku byakulima bijja kaakati tugende tulime ebijja. Waliwo abagamba nti bwe tugenda ne tulima ebijja tufuna ebizibu nga tukomyewo. Ekyo nakyo kituufu kibaawo olw'ensonga ebijja birina ebizibu byabyo, abafu balina ebizibu byabwe. Twayogera ku mulundi guli nga twogera ku busika ne tugamba nti ennyimbe tezikyayabizibwa bulungi. Abafu tebakyaggyibwamu nnyimbe, abafu tebakyaggyibwamu nzikiza, abafu tebakyaggyibwamu bizibu byabwe kubanga egyo gyonna emikolo gyakolebwanga wali mu kwabya olumbe. Naye kati gyonna baagisisa bajja buzi nga boogera musika nga olumbe luwedde. Owulidde kati omufu oyo naaba nga taggiddwamu gogolimba oyo yenna, olumbe olumuse terumuggiddwako, ebizibu byafudde nabyo tebimuggiddwako, oba babadde bamuteze eddagala byonna tebiggiddwawo. Kati omusika atandikira awo okugenda mu maaso n'ebizibu oli byakoze eki byalese. Kati ate ono ku kijja era naye abeera n'ebizibu bye. Kati gw'ova eno otagala ogenda bugenzi kulima bijja nedda. Tukola tutya? Bwe tuba tunaalima ebijja tufuna obutika obubaala ne tufuna omwetango ne kattaddogo n'emmwanyi. Ebintu ebyo n'akavawala bala bakayita kava magombe tubifumba ne tunywako nga tunaagenda okwabya okulima ebijja. Osobola okukunya omwetango ogwo mu ngalo n'ogukunyizaamu n'osiiga ne mu bibatu by'ebigere n'ogamba nti mbeetangiridde. Byonna ebyateekebwa ku bijja by'ewaffe mbyetangiridde. Ono kattaddogo, ddogo lyonna eryasimbibwa ku bafu b'ewaffe tebinkwata nze nzize kulongoosa. Kati nga obutiko buno ogaayaako bw'oba tosobodde kufumba, ogaayaako akatiko n'ogaaya ku mmwanyi n'ogaaya ku mwetango n'ogaaya ku kattaddogo n'ogenda. Ebyo by'ebintu by'osembayo okugaaya, so si kuva waka nga wabigaayiza n'otuuka wali ku mbizzi nnya n'ogula emisito gy'ennyama kati n'ogenda okutuuka eri ng'ate omulamwa gwonna oguvuddeko. Ebyo by'osembayo okulya ng'ositula ogenda okulima ebijja. Era temudanga kukuŋŋaanya nti ate kaakati maama twagenda bwe twava eyo gyali mitawana myerere nedda. Tugambye tufuna akatiko akabaala ne tufuna kattaddogo ne tufuna omwetango ne tufuna akava magombe n'emmwanyi. Ebyo tubeera tugaayagaayaako. Wano oba ova awaka osooka n'obigaayaako byonna. Tugambye omwetango tukunyirako mu ngalo n'akattaddogo ne tusiigako ne mu bibatu by'ebigere. Kaakati ne tugenda ne tulima ebijja. Bwe tuba tulima ebijja omukolo omukulu guba mwenge omuganda. Abafu tebalya mmere naye abafu banywa omwenge, abafu banywa taaba. Kale tutwalayo omwenge omuganda olwabo be tuba tusanzeeyo tugabulako wansi naffe ne tunywako. Ne bw'oba tonywa mwenge guli guba gwa mukolo, kwegamba mizimu giri butakutabukira. Nga tulima ebijja tusooka byebukojja ne tuvaayo tugenda mu byekika ne tuvaayo. Awo ng'olwo tuli ku mulamwa. Nabagambye mutandike okuwandiika ebirooto. Kasita otandika egyo emikolo wandiika ebirooto kubanga tugenda kutuuka ku mutendera ogw'okuvvuunula ebirooto bye tufunye. Era nandyagadde gwe bw'oba otandise ekirooto ky'ofuna kiwandiike
kimpeereze wano mu comments. Osobola n'okukimpeereza oba ku WhatsApp namba yange oba ku email yange kwegamba gwefuna engeri gy'okintuusaako nze nja kuyita wano ku mukutu era nja kikuvunulira bulungi nnyo omanye kiki bajjajjaabo kye bakola kye bagamba. Kale nga tumaze okulima bulungi ebijja ebyo ne tubirongoosa, bajjajjaffe ne bakakasa nti mutuufu kati tuli wamu nabo, nga tukomawo ewaka ng'era tuddamu tunaabako eddagala lyaffe eryo nga twetukuza bulungi, tunaaba ku mwetanga ogwo, tunaaba kattaddogo, ekyambululo ekitereeza embeera etambuliramu obulungi emizimu egyo. Oddira omwetango n'oguyenga n'oyongeramu akati kaako akabaala n'oteekamu omwenge omuganda. Bw'oba tolina mwenge oteekamu enkanja z'omwenge. Kale bw'oba okomyewo ewaka n'obinaaba ne kataddogo bw'oba omuyina oteekamu n'obinaaba. Kati waliwo ly'osula oyenze omubeera olweza n'ebbombo n'ennamirembe. Ebyo ebikolo bikulu nnyo mu kufuna emikisa. Bw'oba osobodde era nga kyatteeka oteekamuko ne ku mata n'oba ng'osaba okuteebwa eri emikisa egyo gy'oyagala gikutuukeko. Kati kyekyogo osula okiyenze, olumala okunaaba bino nga kiri okiyenga, tusula kiyenge okukeera bukeezi n'okyeyiwako. Waawo ng'emikisa gyeggulira. Olwo nga tugenda ate ku mutendera okukola ki? Oguddako. Kale ekyo tusooke tukimalirize ate tulyoke tulabe bwe tumaliriza ekyo kiki ekiddako awo. Mwebale kumpuliriza, Bambi musubscribinge, mulayikinge, musharinge. Mwongere okwagala omukutu gwaffe guno n'okukomentinga bannange, mukomentinge. Nze Naalongo Nalubaale. Mwebale.